Rwanda bwe bayinza okusanga singa babeera bagenze mu lutalo kye tutayagalira ddala bagendemu. Mu by'okulwanyisa Uganda nawe erinawo kenkizo nnene. Ennyonyi ennwanyi erina ezisoba mu 50 okuli fighter jets 13, trainer jets 10, namunkanga 28 wamu n'endala. Waliwo Russian Sukhoi Su-30 fighters ne bombers. Nnyonyi nkola ya mu Russia za bulabe nnyo. Ezo Uganda erina 8. Ey'emu bweti esobola okukolera ky'oyagala mu lutalo. Omulabewo n'omuleka ng'akunyenyeza mutwe. Kati bw'ogattako MiG-21 zino nazo Uganda yazigula mu Russia era zirabiddwako enfunda eziwerako mu kwolesa ebyokulwanyisa naddala ku mikolo egy'amaanyi mu ggwanga. Bwe zirumba obwengula zikukolera ky'oyagala kyonna. Kati bw'ogattako namunkanga ekika kino ezo zimanyiddwa nga attack helicopter zikozesebwa mu kulumba wamu n'okusaanyaawo enfo z'omulabe mu lutalo. Awo bw'oleeta ne tanka ez'amaanyi ezisoba mu 200 Uganda z'erina, awo osobola okulaba amaanyi ga Uganda we gayimiridde. Rwanda ku by'ennyonyi okusinziira ku bimanyiddwako eri mu nnyonyi nga 20 zokka, okuggyako ng'erinayo ezitamanyiddwa, naye ezo abanoonyereza ze bamanyiiko. Kati awo ndowooza ofunye ekifaananyi singa lubeera lutalo. Baani abayinza okuvaayo nga bafeesa, ate baani abayinza okuvaayo nga balina akasiko ku matama. Bino byonna tubituuseeko okukulaga ekiyinza okubaawo singa ebyali ekisangane bimala ne bibalukawo wakati w'amawanga gano gombi. Omanye ebintu bino ne bwe tunaabisiriikirira nga tetukoze ku nsonga zino tugenda kuba tuziika mawanga gaffe gano gombi. Oli ayinza okugamba lwaki twanika ebyokulwanyisa by'amawanga gano nti kiteeka ebyokwerinda byago mu katyabaga. Akale ekyo tetukiganye. Naye kigasa ky'okwanika eby'Abamerika, eby'Abangereza, eby'Abafalansa, eby'Abajamani awamu n'abalala ebyaffe ne tubyogerako mu kiseera ng'ebikozesebwa mu kutta abantu. Eby'e Rwanda bwe bityo bwe byatandika mu 1994 nga bannamawulire okwogera ku nsonga ezo. Ebimotoka ebyaliko ebijambiya n'obusaale n'ebintu ebirala ebyakozesebwa n'obubazzi n'obukumbi ebyakozesebwanga mu kutta abantu mu Rwanda byayingiranga mu Rwanda ng'ensi eraba, nga munnamawulire afulumya amawulire ago taddamu kulabwako. Bakubuuza wabijjeewa, you are inciting violence, mukuma omuliro mu bantu. Gye byaggweranga nga bannamawulire babeegayirira bwegayirizi okwanika ebikolobero ebikolebwa mu Rwanda ensi yonna ebimanye esobole okuyamba. Naye nga mu kusooka gwali musango okubyogerako, nze okusiriikirira embeera embi tekimpa ssanyu. Abantu batandika okufa ate ndyoka enveeyo. Nze muntu atayagalira ddala kukola mawulire ga kufa, naye njagala nnyo nkola amawulire ag'okutaasa. Naye byonna gye bigenda eky'olutalo si y'enkola gye tulina okuyitamu okugonjoola ensonga zino. President Kagame amanyi bulungi nnyo obukodyo President Museveni bwe yakozesanga okumuyambako okusuula gavumenti ya Juvenile Habyarimana ey'Abahutu, nti President Museveni asobola naye okumukola kye kimu kye yakola Habyarimana. Jjukira RPF yasimba kuno amakanda n'egenda n'erumba Rwanda. Y'ensonga lwaki Kagame alumiriza nti wano waliwo abayeekera abaagala okumuggyako, kubanga akimanyi bulungi nti naye yabeeranga kuno ng'omuyeekera. Kati bye tulaba olwaleero Kagame bye yeemulugunya ne munne gwe yaddira mu buyinza eyattibwa Juvenile Habyarimana naye yabyemulugunya era ku Uganda. Kati ate saagala weerabira ekifo kya Paul Kagame bwe yali ng'akyali kuno. Nakugambye nti yali mbega mu kitongole kya Directorate of Military Intelligence DMI ng'abeera nnyo ku lusegere lwa President Museveni. Kati eyali mbegawo ow'oku lusegere bw'agenda n'akola amakaaga ge ewuwo oyinza obuteebaka. Kati President Museveni amanyi bulungi kiki munne ono kyali ne kyasobola okukola. Kyeva olaba nti ne mu mwaka ogwa 2021 kaabula katatu kubagane nga Museveni alumiriza Kagame okusuza abayeekera abaagala okumujja mu ntebe. Gw'olowooza lwaki abamu ku baali bakulira poliisi ya Uganda okwali ne General Kale Kayihura yali Ssaabaduumizi baakwatibwa ne baggalirwa ku nsonga z'Abanyarwanda. Kayihura ogumu ku misango egyamusomerwa kwali kukwata bannansi ba Rwanda n'abazzaayo olw'empaka. Abakulu abalala abali mu poliisi n'olwaliro bakyali mu nkomyo. Kyali kiwanvu okusinga nga bwe twakimanya. Kindaba Rwanda ne Uganda buli omu alina okudda ewuwe mu kisenge atuule akube mu tooki alabe biki byafiirwa. Kati njagala nkuwa ekyokulabirako eri Uganda nti bw'otunuulira Uganda efuna obukadde bwa $250 buli mwaka okuva mu byamaguzi byetunda mu ggwanga erya Rwanda oba ziyite exports. Rwanda yeefuna obukadde bwa $16 bwokka mu ebyo byetunda mu Uganda. Kati olaba awo Uganda nti yeesinga okufunamu. Bwe tunaatabuka kiba kitegeeza nti ssente ezo tubeera tuzifiiriddwa. Uganda erina abakozi ab'emitendera egy'enjawulo abali mu 3,000 abakola mu Rwanda, omuli abo ab'obukugu n'abo abatali ba bukugu.
bwe tutakkaanya kiki ekigenda okuddirira ku bantu abo. Rwanda lyerimu ku mawanga agasinga okusindika kuno abayizi baago mu masomero ga Uganda. Bano baleeta ssente empitirivu mu byenfuna bya Uganda. Abalambuzi emitwalo 15 be bava mu Rwanda buli mwaka okuyingira Uganda. Tubakolamu obukadde bwa $500. Kati olaba bwe tutabuka ebyo byonna byakuggwaawo tubitunuulidde ku Rwanda ne Uganda ani agenda okusinga okufiirwa singa tutabuka. N'olwekyo gwe wenna alaba omunaala essaawa eno nga tonnaba kucacyanca ndizivuge Rwanda etumanye akatufaamu oba Uganda etumanye akatufaamu, lowooza ku nsonga ezo. Kye tulina okumanya nti Rwanda yeetaaga Uganda ate ne Uganda yeetaaga Rwanda. Ebisigaddeyo bingi ku mawanga gano ebyafaayo naddala walinga bwe nkugambye nti ensonga z'ekittabantu nazo nnene nnyo sisobola kubanga nzimalayo kujjako nga nziwadde lunaku lwazo omanye kyava ku kino ebirala ebiringa ebyo. Naye ng'ebikwata ku Uganda ne Rwanda nga bw'olabye nga bwe nkugambye kino ekyo nja kukiddamu emirundi egiwerako nti tuyinza obutakubagana lwaleero naye tulowoozezza ku biseera ebijja mu maaso, ebiseera eby'abaana baffe ne bazzukulu baffe abanaabeerawo obaolyawo ffe nga tetuliiwo tubirowoozezaako. Olabye byonna ebigenda mu maaso, waliwo akakuku akaava mu myaka egy'enkaaga n'okutuusa olwaleero mu myaka egy'enkumi 2 akakuku kakyaliwo. Kati onkakasizaawa nti kati ebiriwo olwaleero mu gy'enkumi 2 tebiyitambule mpaka mu 2030 oba 40 oba 50 oba emyaka 5 egijja mu maaso. N'olwekyo okumalawo ebyo byonna binakolebwako lunaku lwaleero nga bwe tulabye. Sigenda kwongerezaako ku nsonga ezo, naye nga wali bwe musembeza ne nkugamba nti Uganda yeetaaga Rwanda ne Rwanda yeetaaga Uganda. Ekirina okukolebwa kutuula ku mmeeza kuteesa na kukkaanya awatali kwesonga mu midumu gya mmundu na kuggala nsalo n'ebirala ebiringa ebyo. Nagaana gundi gwe twesala nsalo genda woono naawe tosala nsalo genda woono. Okay, ensonga za Rwanda ne Uganda kanzikumi wano olunaku olwaleero, era abamu mubadde mubuuza ebibuuzo ebirala tujja kuba nga tubidda mu programu zaffe eziddako mpola kuba twetaaga okukwata ate ne ku nsonga endala ezigenda mu maaso mu nsi yonna. Olunaku olwaleero muzikirize enkumi wano programu omunaala bwetyo bwetambudde. Nsigadde ni muzzukulu wa Mugema Katumba Gerald ate tusinkane olunaku olujja Ssaabasajja Kabaka awangaale.